Nenze mbagamba. Ndu omuntu atana bakufa. Ebikolwa banga mazo kufa biba byamwe. Tebiba bibiye. Era tebaza nti bakikide tamale mirundi. Bakikide tebakikide muzeyi, bekikide boboka. Boka. Boka. Nekigwa. Ah. Kati nze ng'omusikaawe n'embiyingiramu apology n'enjipamamu nagipamyemu yo bangambe nti bintu byabadde birungi nagipamyemu oluddako we shall organize better and come better in our glory. Yes, yes. Pastor mpandise dame lyange omwana okukola samulagira njakomawo mmute okomawo kiro nga busaasaana. Pasito manyinga bwe kiro manga oli muntana naye ngaolaba omwana azunga de na deri nota twala oyo ngalinga MTN ate kankubulireko nze kekino kakibagambe ng'omuntu yatendekebwa ate ng'omutendeke ennaku 7-8 tezinabakugwa eza mwami tamale mirundi bwe zinaggwa mujja kutala kulanga balabayirika ng'enkuba laddu zibakubira muko mulindeeko kadde mwako ennaku 7-2 tezinabakugwa bwe zinamala okugwa waliwo laddu zezigenda okubira mu kkubo nga tebategedde kibakubye bazanyisa tamale mirundi mulindeeko ennaku ziggwe mujja kuwulira abazunga bwe bati kale mugambe tulimba mujja biraba temumumanyi muzeyi tamale temumumanyi mujja kuwulira nga laddu ziyitiŋŋana enkuba egenda kutonya muli omuntu nti yafudde nga ayambukayambuka bwati seguku mugandi kiki kino recording teri mutawaana ani yaganye recording fe tubagambye ennaku 7-2 bwe zigwako mujja kuwulira tamale mirundi ng'akomyewo ate pasita noyogera ebintu nebituukirira atujja kubawulira anti abo balowooza nti luganda naye nze mbagamba ojja kuwulira ojja kuwulira omusamba gwa nakayima ng'ogutambula ojja kuwulira ng'ekitega kitambulira mu kkubo kiri mu kitoogo olwo omuntu yayingiddemu abazungazunga bajja kuyingira mu kitoogo ky'ebusega mujja bawulira omuzeyi tamale mumuveeko mwandimulese nemukola ebyammwe agaye musi azimondo ebivubuka bino teri mutawana namulya namusiyaga oyo ndowooza yebale ekiri kyekisiyaga kyakyama katubanga akyogera oyo namubikula buutu yaggwa mukwano gwodoninasalamu bamusibye bagenda bimala misango gya rwepu waliwo omukazi w'emyaka 25 gwe barwepinga omwana abadde wa myaka 15 ombo naye kakati kambuze gwe barepinze ayinayo kibaita spam evidence aina ene medical evidence nti bamulwepinga bwe bamulwepinga nomala ennaku 25 nolikogenda olope after 26 days nga bakusuubiza iPhone ne badda gikuwa gwe nolikogenda olopa abakazi basiru kati watali oni yalopa teyasooka kubuuza nti agenda okulopa fanana atya oba wakamala emirimu olwodduka ne spam noziteekayo ne baziharvestinga nolwoka bazitwala mu laboratory naye after 26 days bwe bamala okulwepinga olina okudduka nga tonaabye nga tonaabye nebwe noonaaba ennaku 26 abasiri abali mu Uganda tekyovola bati abasiri bali Uganda bebase mbe omwana wa musirikale mbu ne baba wa musirikale ne wabeera wa major general we don't care by the way ne wabeera wa IGP tetufaayo omwana ne bamulepinga n'amala emyaka n'amala ennaku 26 omusirikale talina amagezi galowooza nti kikiriiyo naye yo omwana muto oba mukulu myaka 26 n'emyezi 2 ye mwana omuto oyo wabijja wambe omwana wa myaka 26 ati buganda wadde oli yeyaŋŋambye nagati omuntu amaze emyaka 26 era ali mumakomera aseka is just laughing ne balooya basi era namugaye n'omusanga gujeera agutwale mubakatende bakatende bajja kumuyamba naye gwe ne bakusuubiza iPhone kuliko ne message ng'obanja iPhone omaze okubanja iPhone oweza ne message njagala iPhone wotopa iPhone njja kukola ekintu n'olyoka ogenda olopa polisi yekola gwayi gwakukwata but you have to prove
Kati donna sate chari chimebdusa. Ah ah, ya ili mugezi, oino kuso kwete gula. No soko la background ifana netia. Tuchikula angechu, tiwa kuata ngambuzi. Olaba jimu hwezi, bebamu kuata. Baba kuata mkulanga alia wali waka. Ni watu wana mumbuze koga. Na heji muwezi ya gena na akuma unakula fingerprint. Na hena musanga yeru zila. Nenga mazo kuteleza ground. Yefe. Tutu kuata ngambua. Unkuata kuata mundu ngu unkuata chi. Mbuka dichi mbuka. Mzeta amare ya antendeko. Mala kuteleza. Ground inotegi ya wei. Wawuli hati wakenda kuata ngoli nye nyonyingo mbuka. Ingu ginda. Banoba singa kuroza. Polisi akukwata tamani na airport wifanana. Na yomu gama togeze kuchisabu. Ekitegeza bino byo bebaga mati waduka buddu simu Uganda nga bagala kwata bitufu wama yateka byali bitufu ate nali mugezi singa sako lecho singa ni mufu ndo yeah. Brian White eh hey, Randy Brian White yetegula nako mawo olino kwetegula abakulu balikire space esa kumuka baba sa bakunonya waduka buddu simisinde mama nali nyanyonyi misana tuko ninkuba nebifana nga nimunyonyi nembiweleza bala nenganda angenze kangende mpumuli kubanga si Uganda. Uganda si gwanga yoka. Makima siku mkulamu siza wama. Ohulira. Katibala mwe yali akunonya. Ah, bala mchari wange. Neka tachari wange. Wawalinga nomweleze bifana. Nomga zentemi. Zentemi. Ibi siga demu na habi kuwasa ganyi. Na habi kuwasa ganyi. Nsengantila kumana Uganda mbaga zaaji. What do I want from Ugandans? Mbaga zaaji. Ye Uganda wangi. Banga watu walingira Kenya. Wanji? Banga watu wadukira Kenya je walingira. E, nagenda Kenya. Kenya ni nayamaka. E Kenya ni mutuze. Ee, ato gamba. Nino mutuze wa mirundi ena. Nino wa Amerika, nino wa Kenya, nino wa South Africa, nino wa Uganda. Zide mwe siba ziwulire abata kuagala. Abata njagala ya Amerika yesoka, Uganda ya kubiri, South Africa ni Kenya. Mbune Saudi Arabia. Eh, dadi timu agambie, mbuna mubba. Muna angi nsonyuwa na kubba na hindi kusasulanga ankulabi. Ate sinza soso kubba. Oye, ita dadi timu agama na mubba. Muna angi nsonyuwa na kubba. Na ye, hindi kusasulanga ankumyeo. Dadi timu, tele ida. Hebyo mubi tibicha alibi nini nyubi liyavu. Hebyo mweru, hai madagi. Muna nye yu mwogira. Nonya ye chilala. Dadi timu. Kuli nudawa. Ah, otoseka. Otoseka. Nuda. Tata nakubada yetso nyuwa. Ndi kusasura nganzize. Nange sinza asoso kubba. Niwa minister baba mabati. Minister wabida mabati. Na ya atenze. Minister. Gwebada iza. Niwa president. Embu ya nso nyuwa. Yewa lukunso nyuwa. Wewa de tata dadimu nange timo. Wewa lukunso nyuwa. So nenga wa mubba. Nenga cho wa mubba. Agamba na mubba na isi mumanyi na iwanga na mubba ati ya ansonyua. Ate nange nzikiriza, tindi musasura. Na kwa sisa kusenteze ndouza. Pastor, nga ulimukambwe nyo. E, nzijemini mjena koranga, nga nchakuli ya movement. Na kube charu chidambe na tete na nchiteka wansi. You're joking. Nga wansi weko kutala wikubu motoka. Buke demulina, nga kayura kwa alina, nga tena chasubula kukola. Fabasu. Na kube chalo chirama mpaka obugundu kutala wei motoka yangi wani wabuleta. Gubuza angabe na tete wajia kubulina. Mpake na rukurungu. Nitudurula ne spare wei we pichipichi wei baba. E pichipichi wei baba anga. Ngo nukula angani pasta. Enalemu wali. Basi hati sali enale. Nalimu security. Na isi jia kwa gila details. Kuwanga wali wabazagala. E walimu security visele vyo. Nukubanda tete yungabe na rukurungu. Iyo nechalo nechi malako. Na yambu kilanga ukutoto. Ina tete. Wagulu wakaliga. Wali wangi. Echa hicho nachi mmanyi. Bamuze sendi, bamuze chapambala sawo bantu kidira. Ni baga mwana wangi tukumanyi. Bantu balike basonyo balike abakubba. Ne abafuka bona banziba, na batu wali katuni mbasiba. Nze nadinga ne hard criminals. Omaita hard criminals, twamala abafuka ba kifesi abali ekaboa. Kuwembule. Ngobuza ngafani kayanja. Eh nali buse nali operation. Eh ni nafani kayanja. Gomubuza ngali kubulira. Akubulire. Nse gwa kunganya maulire. Na kwa provinga. Na inga bituku nunya tu kufuna. Ate teri kwa bata muembuli nga taina mundu. Teba kulimba. Teri mtu kwa bata muembuli nga taina mundu. Teri mbi muembuli kwa bata nga taina mundu. Evidence weri file away ziri na nevi intuwebili kumuntu ya nabi yari. Awo nse mfa muembuli nga ngena mchachi. Boka te mundu bazi janga wu. Bazi banga. Bazi janga kwa karamuja. Ne bazi leta. Nezijanga zisula mubyalo nezisula nge gundi
niwe jijia niwe choke mbari mbari niwe jijia niwe jiteka nge tirinyi niwe tirinyi ne jampa kawa iganga bajanga bajisuza kati mundu ya tukiranga muwike mu finituma nye floza kati muembu lete wala angayo bate kaku polisi mwatanga bate kuwa yari oda ya yuo obube usinga bantu wabu tibatiwa tibandi badimu Kampala tiandi badimu bantu tuwa Kampala bali bajizinzeku ngababi babani forex bureau misana tuku babazi banka baba sirikali wana bibunde mwamvu ngadaso wana kuchifurumia baba kwa tanga bubadia nitu abata haba singata bali babunzi gideyo kabila maido kata kuya muria serere soroti kachumbara yoyo natuwa ita yunga tunonya basaja ngatuwa iga paka ni bafuruma ni bagende Kenya to tosa ada gwebintu byo kunyola obulagu itseza Pastor Mondo ulimbega mutende kidala ni musajja mutende government ya Uganda 1998 yante kamu sendi ni ntware Tel Aviv nembe Tel Aviv ningende Haifa north of Israel nembe da trained nenkomau nengana St. Petersburg Russia nentende kibwa nenkomau government ya Uganda yante ndikayante kamu sendi nimbego mutendeke nesi kyakola nabivamu ndi munjiri kati olwo omala okutendekebwa mu bwambega munyodde abantu ebisakiro mubase noyingira obwa pasta au mukama wansanga nangamba inakuzomweza satu mulumu nangamba divide divide gana mu crossover iwa pasta chiwewe nangamba ntize manya gasinga kunsi na uli dobozi ba mu bintu bino nembe fa olwo bade musirikale ntoko lindemu wali musirikale nogena mu chat okusaba olwo mukama nangamba ati mukama nangamba zemanya gashinga kunsi vayo nkwise okumpereza no kuchwa gwa lero kati efujo yona abantu yebakola muzei just kubanga ti yakutemu na singa wali chikundi cha fikiri chikundi marum nawe bitibyandi bade chagulanye tibyacha ndugulanye tibyandi bade wo tibyandi bade unawe tibyandi bade wo zin operations zimukuratizandi bade wo era nkoma omukalulu ojja kabulira kubanga bilikalulu ngateka teka pasta chakulani teyandi badeo haa ibe tibiyandi badeo na uyo kuchankara nyabantu kukule hivyo habi masape sapega mwago singaba kumia uchi kuni marumu bachikomi ya uchi hawa naba fuka basankara bora baba wali intelligence hao basankara wali ichideka hawa nzina batendeka sankara yali mufuzi wa special ina jana ngumbi kustera Dr. Mondo okoma omu karuru nziji okuru njiza muzeika kuta akaruru nziji okuru njiza president akaruru kati ngoli mobilizer ngoli wa security ogenda ko tofayo muzei ngatana bakutuka wantu njako bajendi kati unakuru kutulonda njako kutambuza njako bane helicopter njako bane kutambuza njako kunda Dr. Mondo linda mukatono unaku Uganda lwero nda mubili abili momokala oja kuba mu helicopter njako bera mu helicopter katika kubule ko junior Junior, it is very foolish to say nti nope genda kuwangula. Fetu kuba akalulu. Fetu leta ballot box. Fetu kakuuma. Fetu kabala. Era fetu kalangirira. Wanji? Ndamu bawulire, wali abatawulide ndowoza. Fetu kuba obululu. Fetu buparkinga. Fetu butambuza jibage jemugendo kulondera fetu bukuuma era fa bakume fujjo butabawo ate fetu langirira mbulira kwe byonna che kitali kitufu byonna bitufu ara disi no ku deliveringa titwate kayo office twate kayo bantu kati bino byonna bituliko tituli mukuyomba chagulanya jja ebiyo chagulanya akoze sabalalu bali kuno baunga nete bafana na chagulanyi the smart man I salute him chovana bagamba tofumanga Museveni tofumanga chagulanyi abo bagaga babiri aba Uganda tofumanga Museveni tofumanga chagulanyi kyo kubiri totianga bana abavuma abavuma tibabira mu Uganda simana je bagenda kulondera nitugenda kuteka ubururu nti tibakadama be Saudi Arabia mulonde tibiri iyo Ebya fitu mali ya mu Uganda. Nenda embassy za Saudi Arabia tuzilonda. Atenga zilonda biki? Fetuli bali tuli wa Arabu. Just abantu bewunza butamanya na kwebuza magezi. Bamanye kitufu.
kati bano bonna balaluka aboogera kuno ne baogera ebigambo nga biyitirivu he ngagwa gwe kankubulire nga nze kakale katugambe kibe kiti katogere katukanyumyemu katunyumye ngo kyakute ku mutwe naye ddala nkwata akalulu ngende nka printing nteke mu boxi polisi nzemba walawe ensi kati gwe nkugemulira obululu mbukoze eki ate ne banga muga nti tuba fitira tutuba tukwata mukali nitujuza wano wano watajudde ne tujuzaawo gwe wakubye obupapula gusobola kwepa esaati kanene kankubuuza tamale esaati osobola kwebba eyo saati osobola kwebba oyinza okusanga keko ngaogitese weba webbye nogati anjagala saati yange ebeere mu suutukeesi bwiti oba webbye kyagulanya ina sente zaleeta mulimu kwewunza mulimu kwewunza nemu wanje olina akatukoyogedde bano bonna bakutiisatiisa abavuma bakugamba byanyoko bakugamba biki abo bonna balalu theyare just frustrated tiyandibatade newankubadde tiyandibatade mugundi era gavumenti yandibasibye kubanga yandibakutena enjaga yandibakutena efujjo yandibakute nga bamenya amayumba naga nti kati mbatwale mu butongole nga bambadde uniform ya red ndembabuulira ndembabuulira Kyagulanyi bagitasunkuta yatwala abalalu nga bambadde uniform ya red n'abayingiza sikupondoka kati bana banupa bakutiisatiisa bano bakutiisiza bwereere kyova nze nabagamba teri kigambo kinene kyebasobola okwogera ekitaliyo kisikolangako ne bampita omwenzi nayenda bampita omubbi nabbako kati tamale teri kyebanvoola mbusikina tekiriyo yatwala abantu alambaya balwambaya n'abatwala kati bali kitalya abala bali luzira officially nga babambadde na uniform obakyagulani bamuleta kusiba babbi tachimanyanga ati reverse psychology yakola gworaba mtu wanupu yananga nakwali gworaba iko mtu nga yina kokogera byobufuzi nayogera mbiyo kunyampa nayogera mtu byo kuvuma ebye manju ebya bi gweroza ku mtu yandi bada yogera kubyo kulakulana nagamba neti ubavu kututta nena akubenduru nga yagamba abenali muri babbi abenali babbi nga bafuga kati nje so kuva ku Museveni Museveni sura kumuvako. I can't leave Museveni. Museveni is the president of Uganda. Paka rwalifa. Paka rwali nafua na gangenze. Baje bafuga. Oba mwagala, oba muyugumya internet mujiyugumye naye Museveni aja kubafuga. Kati gweroza ku bantu baita ba politician ngabavuma abantu olirumbe, oli musiri, oli gaga twe, labo gutwego. Kati abantu webati awe bagala kufuga Uganda naye mwe mamabube. Ahani yabagamba timusobola kufuga Uganda ngamuchavuma abantu. Naye badage, Kyagulanyi chobulati mwagala, Kyagulanyi mwagala.